Ssentebe Balimwezo agamba nti abavubuka abasinga obungi baggyibwako ssente nnyingi ezisoba obukadde butaano okutwalibwa kyokka ng'ensimbi zino zisobola okubayamba okwetandikirawo obulimu obutonotono okweggya mu bwavu. Omuzadde ng'akozesezza emitwalo miliyoni 5 okutwala omwana mu Middle East akolebwa hospital ng'agenda kufunayo miliyoni 1 buli mwezi, naye mu myezi 3 ne bakomyawo mulambo. Naye ng'ate miliyoni ezo 5 omuzadde asobola okuzikwata n'atandikirawo omwana bizinesi. Kyetwetaaga kwe kumanya omwana alina kyayiza eky'omuntu ekyasobola okukozesa mu miliyoni ezo 5. Ono agamba nti amakampuni mangi gasuubiza abaana emirimu kyokka bagenda okutuuka eyo nga tebalina kye bakola era nga n'abamu batulugunyizibwa okutuuka okufa n'awera okuddamu okuteerako omukono omuntu yenna ku mpapula ze. Abaana baffe babattiddeyo era sigenda kuddamu kusemba mwana kugenda Dubai ng'omuzadde akozesa ssente zeyandimuwadde wano kubanga tumusomesezza azikozese ekintu ky'amanyi asigale nga mulamu kubanga baana baffe babasse. Baabavubuka abeetabye mu musomo guno basiimye enteekateeka eno ne bagamba nti ssente bonna ebintu byabasomesezza wamu n'okubasuubiza byakubayamba nnyo mu kweggya mu bwavu. Tetulina mirimu tusooka tutudde kati batugambye 2500 baga tukuba obuyondo 4500 gyaki ate tufuna 4500 bakuyiga wano ena oba driving permit 50 baze nga barangira buzindaalo nga batugambye bwereere era tuvudde wala ne wala nga tuzze tumanye ekintu kyaki gavumenti yatwetedde nga faaba. Wadagala soma ki? Driving and water plumbing. Naye ate kosi zimu sisanze namu batugamba oba toyagala genda. Ekintu kirali kino ekintu kirungi nga bwe batugambye kozi basuse tugamba kivujjidde mu gavumenti naye Prince Kimbugwe mu kwogera okukwe kwayogedde ndabye nga kigenda tunyiga ng'abavubuka kozi tojja kuŋŋamba sasula emitwalo ena before defensive driving. There's a fees atugambye okusasula before you come for defensive driving. Defensive driving mulimu theory ebintu byonna byona ebiringa mu class okusomesa kikyolina okukola ne batugamba tusasule emitwalo 3 mu 7 ezigenda mu UR to process that in number.